So ekiyinja kino kitukeera bukeezi ku makya nti oba waakatandika okuzibula amaaso gwe ne batandika okutendera obwavu, tolina wadde akapale k'omunda, akagoye oyina akamu ne kaddugala ne kakoma eri, ne bakukuba balina obusungu bw'obwavu, ne bakugamba bino n'ebintu wano gw'obigula, naye ng'omwana tolina bw'omulemesa kwonoona bintu. Naye obwavu nti tulina abaana bangi abafudde n'abazadde bangi abali mu makomera, ng'ekyamuteekesa mu kkomera si kirala kutta mwana lwa nnusu 100, kutta mwana lwa kinusu kya 5, kutta mwana lwa nnusu 2,000 oba 5,000. Oli n'azinoonya ne zibula, ate ng'akimanyi wazirabyeko wazikutteko, n'akwokya engalo. Bwavu. Naye ssebo wakkubira oba wakwokyera ng'ebigambo byokka by'ayogedde, bw'oba tofudde era omutima gwo asigala agusse, waba tewali ssuubi. So kaakati bw'ogenda otegeerera ddala ne bakutegeeza nti obwavu obuli mu nnyumba yammwe buyoza lumonde, ennaku, enyooka butaaba. Ebigambo ebikuweebwa byonna biraga bulazi nti wazaalibwa abantu abakyamu mu mulembe omukyamu, naye tolina kyakukola. Bw'ogenda otegeerategeeramu ne weegatta ku banyi ba walagi, bw'ogenda otegeerategeeramu ne weegatta ku banyi b'enjaga, otandikira ku sigala n'ogenda ku njaga. Bw'ogenda otegeerategeeramu n'ofuna mwavu munno gwe baawa ebigambo bye bimu ne bye wafuna, ne mwewa embuto, ne mutandika okuzaala obwana obusikira obwavu. Bazadde bo tibaasoma, naawe tiwasoma, mukyala wo tiyasoma, ne muzaala abaana nga kuzaala buzaazi. Nabo era nabo ne beefuna nga bakuze, nabo ne bafuna era mu baavu bannaabwe. Abantu bano Katonda baba asumuludde, tulwawo okumikisinga nabo obasangawa. Amasomero agaffe geego, sente ze basasulira omwana abo abaakolamu nga bwe mwogera, sente basasulira omwana owaabo abaakolamu zigula ebyammwe byonna bye mulina ewaka za ttaamu eki, zitwaliramu akabanja kammwe n'akayumba n'ebirimu. Kale tebalina gye basinkana, toyinza kati omwana wo ow'omwavu alizaala mu w'omugagga oba mutereerera awo. Ekiyinja ne kijja nga kiyiringitira ku bantu. So naye nnyina amawulire amalungi nti Yesu Kristo ng'ava mu ggulu, ekigambo ekikulu kye yakka nakyo kubuulira baavu amawulire amalungi.